Okwanjula n'embaga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira simba lero bino binjogera bya kumoyo oboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo. Omulabi wa Delta TV nkwaniriza nnyo mukwano era nga nkwagala nnyo negamba nti mukwano program bagiyita okwanjula n'embaga era nga gikuteesako bampita Sharita nenkubuuzako nti osibye otya Sunday egambe etya Sunday yange simbi munnange omwezi tuli mu Gwakutaano laba omwaka bwe gudduka bannange eyali asuubiza mwana munno embaga tero ogimukube kubanga omwaka gunaatera ate namwe abagala okubukinga mutere mwangu kubanga December bantu nga babukinga mangu August emyezi egyo mika so toddawo nze ogwange guli mu gwa 10 n'aba December babukingata by the way n'aba January muje mutubikinge wano ku Delta TV tubalagire emikolo ngala we nagambye mukwano ze Sharita era nga munnange tubeera tukusaka emikolo egyokwanjula olwaliro tulina mikolo gyaffe ebiri nga tugenda kubeera mu Masaka abaana b'e Masaka mama muyina waaka abaana b'e Masaka bannange muyina waaka era nga munnange nga sinaba kutwala wajje tugenda nkugamba nti omukyala ateke sente mu programu eno ye City Bridals ngera City Bridals ali Kamukamu Plaza waleri Quinto Road eduka number GF34 kale no genda ku City Bridals ofuneyo gowns changing dresses ne maids dresses esimu ye kweri kubira City Bridals. I love her so much. She's got the best gowns and the best changing dresses and the best maids dresses. City Bridals mu gowni yalina waka mama Magi kajambo ngatenga mugomesa omukyala alina wako mmanyi bulungi nnyo ye Maria's Bridals zino gomesi zenyambala Maria's Bridal ali wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4 boy bairo tukali ku Zai Plaza wali eri ku Loom Street nolaba ebifananyi bya Sharita omanyi otuse bulungi ewa Maria alina waka muzigomesi bane mwana mwalo yalina waka muzigomesi gende wa Maria akwe gomesi z'abagole ezipangisiwa ez'aba mama ez'ababuuza emishanana esuuka ezenjawulo Maria's Bridal abina kale no saluni alina waka mu nviri ye Sharita's Hair Clinic era nga Sharita's Hair Clinic tuli wali eri ku Nasa Road wali eri tusomesa abaana bagala okuyiga enviri mujje musome eby'enviri tutandikira ku mitwalo 10 wali eri ku Sharita's ate n'omugole tukolako nga tutandikira ku kasente kennyini kolina mwebale kutwesiga naffe tulina waka sebo kukikwatagana n'enviri gwe tolaba kano ke nasibye n'enviri za bujja nazo tuzikola kale n'omunaye tugamba tugenda kubeera nga tutambula ffenna esina kujjukizaako ebyawali osandiwedde sound ewedde mwebale nnyo bannaye tukubira masimu n'abatulabira ku Delta TV page ku Facebook live yona gye muli Oman, Canada, Germany, Norway, US mwebale nnyo kubeera nga mwasanyuka nnyo nga tubalaze omukolo gw'omuyimbi Catherine Kusasira bwe gutyo bwe gwali senga wa Catherine Kusasira mcharo binachonka webale kunyumura Catherine Kusasira webale kunyumura n'okakasano gabana Delta TV erina waka mikolo ekyo teba kulimba babalina waka abasigadera bwokirabe wala babera bakikopa wano ebyo bakandeta bwamwe sibwange mwaba bingamba ate nange bwembiranga mbingambe lwaki naye mbasi byogera kale nomunayo ralero tine emikolo ebiri kino omukolo gwa Dr. Kasim ne mukyala we Sarah Gift wabula nga tugenda kusookera ate wali eri mu kibinge mu district ye Bukomansimbi era ddala mu Masaka nga tugenda wali eri ku kyalo misanvu mu maka ga muzeeyi wa Saalongo Kizaddanga nga mwala we maaso malungi eyakuzibwa obulungi n'empisa omukyalo oyo gwe bayita Nakyanzi Agnes okitegeera nga yagende kwera nga muletera omwami we Kasozi Emmanuel Kuteesa bateesa bali mu business ya bizigo wali mu kikuubo bakwatagana basisinkanira mu ssomero bamanyi omukwano Kasozi yalaze nti business y'ebizigo etambula bwe yatadde ssente mu maaso malungi we Agnes okitegedde Agnes naye namwebaza bannange yamwebaza namuga baby webale nolwekyo engeri gye nkwebaza ennyo kankuwe n'essaawa nga bwe lwatunula ku ssaawa nti tikta akalimi obwedda tekagenda ng'omanya nti olina kudda waka ne Agnes yabadde ne bamama babiri naye nga yeebaza nnyo omukyala eyamukuza kale kankozesa olulimi olwangu ngu step mother Agnes yeebaza nnyo step mother si nti buli step mother abeera mubi leka nkulage omukolo guno tova ku Delta TV tukole nkwagala nnyo. Kwano lelo nkwatulite munange ngonze ebikono jange nkuwanikidde baby ntwala
Bwenalina bivaako ebyokugaza ng'oli yannumya ng'era ebyomukwano sigalidde kubinyumya mu ngero gwe wajja ne sitayiro yo onjagala ombita oyina tebunkwata mwana gwo manyi ebintu kati ntwala onyige ku masaji wamma tuve mu kusaga kwatako wano olabe omukwano gunyuma sika wala mukwano kwaniriza nnyo ku Delta TV tukole era nga munnange tuli bukoma nsimbi gye tugenda ku kyalo misanvu mu kibinge nga tugenda mu maka ga muzeeyi oba Ssaalongo Kizaddanga nga omwami Kasozi Emmanuel Kuteesa kafulu mukola ebizigo ebirungi biba bikola ne mukyala we Nakyanzi Agnes maaso malungi kwazze okubeera nga yeeyanjula olwaleero. olina ebintu byokola ebinkuba oli so loving handsome nga tutuuse ku mukolo decoration yabadde mulungi nnyo era ng'omukyala yamulonda ng'asinziira ku langi z'asinga okwagala. nibannonyaki owange wali sakwagala lwakuba bulungi bwo ennyumba ezo zeggomesi omukyala zagenda okwambala nga zonna nnungi era nga bwe zinaatuuka ku mukyala maaso malungi Agnes kujja kujabagira Rachel maaso ku lutimbe. Tutya babiri bano okubamanyako akatonotono basoma bonna ku misanvu esseesi ndowooza olaba omukwano era nga bwe batyo bwe baddamu ne basisinkana ne baagalanira ddala. Golden Production. manyi byoyagala nawo manyi byenjagala tukwatagana tufanagana tuyambagana kati nno jangu kukuba kama ebitonswaza abange bonna babulidde tino ontwala kati jangu nyige ku masaji wamma tuve mu kusaga kwatako wano olabe omukwano gunyuma gagunyuma nsika wala wabula mukaka tonda ngonze kulembera tugende lavu bwetu bweba nsika wala wabula mukaka tonda ngonze kulembera tugende tetenkanya MTN bwegana gezaako kuketwa emirongooti gyonna weegiri ye mukulu kitange bali butereevu ku mufuugeeto ddadi obabanga bali awo kitange balina abakulembedde mukulu kwali era ng'ayamba mumbeera akangweye kuuta emimwa tulaba oba naavaamu eddoboozi kayinza okuba katenguye ggoba ow'ebyuma olina kyewamukola nakulinda ku mukolo nga guno kwaba akunoonyezaako kyanakusasula kantidde buti ekale ow'emmamba Kizito sebo omukadde wange ow'emmamba Kizito yoyo gwenda bajja kuvaako awo ku mugongo sebo era nsaba abakuwengalo n'ow'enseenene enkata kwali sebo omukadde wange abamataka abatayisika ku maaso yadde nga biweetikkira omukulu tebimenya nsingo naye kiibakiiba obaleeti engalo ez'omuyiko engalo eziva obuyi buno ez'abazzukulu bakatongole zaniriza byeweetisa abaayo engalo nazigunonga omukolo ogw'essanyu okulabira ku ngalo kati atakuba ngalo tusobola okukumanya nti gwewaze kusunga bw'olaba gunyuma ennugu ekwata kati gwe tokuba tukumanye yeetisse kyekiyuuga oba yeeyayuuga oba mmemba alabika atuukayo kale nti ebadde enkata ezze nga yeetisse ebintu lumaze okufuuka oluyina abakulu batukkiriza okuyinaayina mu lujja luno essebo kyosaba essebo kale katulinde engeri gy'onaayinaayina ng'obadde maaso ga puukino tetwekakasa obanga mmwe gye muvudde ebirwadde ebyo tebiriiyo wange essebo nina abaana abaakava wano emmanga ebugema ye mukulu kebajje babakoleko emikolo kubanga ddala balina waaka ye taata olw'okubanga balina waaka essebo kebabalage kye balinawo buli omu yeeragana kyalina wa bodaboda yeeragana jaketi eddugala omwana w'omusiraamu yeeragana lwa muceera ate omukatoliki
kumbali ndeka n'okuleka essebo oli awo n'abannandala bikalabika nga bukya nnyama yante ku lw'evviira essebo oyita eno nga bakakolokota n'oyita eno nga bakayiwa ku mazzi n'oyita eri nga abako nga batuuse mu bungi nga bazimmaanyi batyo taata n'asindika abaana be okujja okukola omulimu ogw'okugema. omwana Dr. Fiona sindika wamma weebale sindika bia abaana baddaki tubawe ku ngalo bennaise nabo abaana abo essebo amangu ddala nga bakutuuseeko mwenna babalwaza endwadde y'ekigagga sukaali essebo kubanga buli agirwala akayisa ak'enyiga yekka buba bungi essebo anti ekyamaaso aba yakimala nga akyali mulamanyi wabamanya amaaso Delta TV Umaru number 1 Umaru koze ekintu eky'omutawaana nga bamaliriza okugema abako bakkiriziddwa okuyingira mu kidaala okusobola okumanya ensonga ebaleese. bwe luti bwe lufaanana weewaawo abange taata tumuwe engalo essanyu bintu wonna wooli ebintu by'omugole bitwale ombanga ddala mweteredde essebo mweyongere kutereera bubya kuba obuwombo bwewunzika weewaawo ssebo okubanga ddala bwekuti bwe kuli ssebo baliwo abasigadde ogenda kukiibakiiba okwatezaaku nsobi towenja oyitire ddala mu bufunze ssebo omukadde wange mpulira bibyo nsaba onzikirize soke na bano buli afunye obutebe asooka atuuleko okwawula abatannafuna ku baafunye dda. Ekitiibwa kya Buganda kyayimbiddwa ngwa enteekateeka yonna bweri mu mikolo gyaffe egy'obuwangwa ng'ate kiri mu Buganda. Twesimye nnyo olwa Buganda yaffe, ekitiibwa kya Buganda kyava janaffe tukikuumenga. Baana bange mbuuze ku bagenyi abo. Kale mola tubbi. Tugalabidde wammotoka zezigawulidde. Ab'emirundi mingi bajja batudde naye bw'owulira babakulisa tugayiseemu naye nga tebalina nakyenya kye basaze bazze batudde baami be bajja bavuga. Ye ne bakuddamu abakazi b'ekibuga nga beeraga. Mu mbeera efaanana etyo baana bange abasawo mukuliko eyo gye nabatumye mukulikiro eyo ddala omulimu mugusanze mutya. Waali dokita hi dokita mumuwe engalo abaayi muweerere ku baana abaana bali mu kukola bigezo muweerere ku baana. Twalijjo ekyaziizaawo omwana okumugamba nti hi dokita yanziramu n'eddoboozi ddene kazindala akasembeza ku munwa disiko namulungi nga yasozi n'aliwo kaddamu we are alright sent you madam neŋŋamba onzise. Ono mumuwe engalo muweerere ku baana
ati abatakubye engalo beeraliikira nti boku bakola bigezo naye omanye nti fiizi bakyammanja kati babakuba nti tukigaana kukuba ngalo wamma dokita omulimu mugusanze mutya omulimu tegubadde mubi taata naye tusanzeemu omulwadde omuyi kati oyo ne mumukolera ki omulwadde oyo taata ye tumutute ku Agnes National Hospital. Okay. Anaaba bulungi bange temukubye engalo temukiwulidde bannyinaze bw'abanga atuuse ku Agnes National Hospital tewali kuwannaanya muvubuka omutambuze wampasebo bonna nga bw'obalaba baana abasawo baganda ye taata bwe batyo abaana bayitibwa bonna abandi basigaddeyo mu nnyumba okusobola okujja okubuuza abaana tubawe engalo kale moola kale moola bulungi moola olabira nti alina ebirabo byeyesunga talwawa bintu byakuyisa mu bufunze nga mukazi asiramuka baleeta buleesi bakaaya tubawenye mukwano nammwe mumusajja okinyumya bakulaba kusiiba kuleesu asema mukadde wange okubanga bwegutyo sebo taata mpulira bibyo okubanga bwegutyo nange nzikiriza nerage nga kakongovule kakola katya kubanga abakazi beyerusa naye ko kaagaana okweruka ati owengulu asaba tebiggwerawo kuwa wakati ye ntoze na mugaga wamma ndeetera ku byabakulu ndeetera ku byabakulu wulira engalo kubajja webale kubaleeta otuuke nga bobasimbula kale ati kwaba ayina mujja waayina okulaga kyalina sindika dansi tugende wamma sindika tugende akate nanga abaana bategi tubongere engalo nagambye bw'onaagamba nti etwalabe wagundi siye tulaba olwosigalira taata olira bibyo kubanga twogera kirabikanga muli w'amayirungi agamba ensi tugiryako makoola nga gali mu ttama agaaya esebo nolwekyo baana bange ab'obuwala naye taata mazze mwesunga kukakkana nga mudigida sebyuma abaweemu bano bakkakkane nga badigida mubawe engalo abaana bataka tubawe engalo basamba ayinamu agawera esebo agamba ye nga mupapa bulala ate atayinamu agamba lwaki mutulwisa namwe tukkeka esebo mubuuze ku bagenyi abo kale moola oyo wano yakolera ebyensanyuka era te mukwano bulungi nnyabo bw'osiibye otya essanyu lyoliwulira terimusimbuka era te nnyabo bulungi nnyabo osiibye otya nnyabo mwebale kumyusa mimwa tugawonye mukwano nammwe mukuliko eyo mu saaluuni ne wamaama lususu mumbeera efaanana eyo esebo akabi kali sebo mukadde wange ye ku nsi kuno teri kintu kinyiiza nga nsawo ekola etya omukazi ajja n'akwata akafaananyi ke ka passport foti ak'omwami mpulira n'akateeka mu nsawo ng'eno mpulira bw'ogaba kati omusajja gwe n'olowooza omukazi we akola ki akwagala nnyo mpulira naye omukazi lwafuna obuzibu mu kkubo
omanyi kyakola sikimanyi ekizibu asooka kusumulula nsawo n'atunula kafaananyi n'agamba nti olaba nekino ekizibu nakigumira nekino ekijja nja kukiyitavu okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.